tawana jya kugenda kisa nefunamu okujjana okubeera linjira n'abeera butya obuweereza bunabeera butya mu maaso tandika ogenda etandika mulikolwawo n'ebibuuzo nga mbuuza Katonda ebibuuzo bingi. With so many questions I imposed to God. Nayina essaala gye nali nkola Other prayer was making. ng'amanyi nti Katonda bw'agiddamu byonna biba biteredde. I thought in case God answers, everything will have been settled. Nagambanga Mukama I used to tell God, ntumirayo omuntu nga yeetisa akasawo ka ssente nga pulezidenti bwe yakatwala e Busoga. send me somebody carrying a sack of money like the president took it to Busoga. Nga nange manyi nti singa wabeerayo malayika andeetera ettereke lya ssente ebyange biba biteredde. I thought in case there is an angel bring to me a sack of money, my issues will be solved. Nga ni mu mbeera ya kusoberwa bwe ntyo I was troubled. nagenda twalina era okusaba. We had prayer and I went. Ne nnyingira nsobole okuwulira ku kigambo kya Katonda. I entered to listen to the word of God. Embeera ne yeeyongera okusiikuukira wakati mu saaviisi. The situation continued amidst the service. Ne neemulula mpola I moved out slowly. ne ŋŋenda mu ofiisi. I went to the office. Tulinamu akakeeka kaffe We have our mat. ne ngalamirako. I slept. Nali nga gwe bakubye kalifoomu ne neebaka. And I slept. Wakati mu kwebaka otulo otungi ennyo Amidst much sleep, Omwoyo Mutukuvu n'atandika okusaba mu nze the Holy Spirit started praying inside of me. kubanga nali nsabira mu nnimi For I was praying in tongues ate nga neebase. and I was sleeping. Ekyo kyali kitegeeza nti Omwoyo Mutukuvu ye yali asaba mu nze. It means that the Holy Spirit was praying in me. Ne ntwala akaseera nga nsindira ddala nsaba okusaba okw'amaanyi. I took time groaning, praying in might prayer. Mu tulo nga bwe nkaaba n'amaziga gakulukuta. Still, I was crying while sleeping. Wakati ne mpawamuka mu ssaala era And I woke up amidst prayer. ne ŋŋenda mu maaso n'okusaba. I continued in prayer. Ekigambo ne kijja ku lulimi lwange The word came on my tongue, nga kiŋŋamba telling me, teweetaaga bintu, you don't need things. weetaaga Katonda. You need God. Eryo lye lyali eddagala. That was the medicine. Ne nkitegeera I got to know nti ssente zaali tezisobola kusolovinga kizibu kye nalina. money couldn't solve the problem I had. Mu mubiri nali nnumizibwa nnyo. Physically, I was feeling the pain. Embeera y'ebyenfuna eka nga si nnungi. Financially, I wasn't okay. Ofiisi yange enzigale. My office was closed. Obuweereza bwali tebunaba kuddamu kutandika obwa DDM. The ministry of DDM had not Nga yet tetwali resumed. tulina graduation 11 ezasigalira. Yet we had 11 pending graduations. Kwega wamma ng'omukulembeze nga toyinza butasoberwa. As a leader, you couldn't fail to get troubled. Naye njagala bagamba nti ekigambo ekyo kyali kituufu. But I want to tell you that word was a true word. Nsigaza graduation emu. I've remained with only one graduation. Ate zonna gye ntuuse And wherever I've gone, ndabye Katonda ng'akola. I have seen God working. Ne nkitegeera And I got to nti know wamma nali neetaaga Katonda. I needed God. Si ssente kubeera sinazifuna naye ebintu bitambula. Not man, I've not yet got any money, but things are moving. Amiina. Amen. Akati obubaka bwa leero Today's message, Kama yampadde ekyawandiikibwa ne nsooka nwana mu nze. God gave me scripture and I wrestled within me. Nga ngamba lwaki ekyo? Why that? Naye bwe ntuuse wano When I reached here, ne ndaba obutuufu bw'ekyawandiikibwa I ekyo. saw how true and right the scripture is. Njagala kutandika na kubalangira. I want to start by Bantu mmwe muli Accusing bazibu, you. muli bazibu. people, you are complicated. Mwerowoozaako mwekka. You mind about yourselves, you are too selfish. Mwe musabira awantu walungi mwasiigaawo ne langi. You pray from a very good place, you've painted it. Laba amatiribona. Look at the curtains, the beauty of the place. Wansi enfuufu temukyalina. You have no dust on the floor. Okumanya muli bazibu. To see that you are complicated. Nejje muwummulirako aweekyama naye mwakolawo wayitirivu. Even the toilets are so marvelous.
naye endiga za Yesu zino But the flock of Jesus, mulowooza tezidde? the young ones, our children, don't you think that they will return? Tezidde? Won't they return? Musaba saala zireme komawo? Are you making prayers for them not to come back? Tuwanyiseemu mwe mudde mu yeekaalu yaabwe bo badde eno. Should we now exchange and you go back to their church? You go to their church and they come here? Ani kandabeyo ku mukono gw'omuzadde atayagaliza mwana we birungi? Let me see a parent son who's not wishing good to his children or her children. Kala amaaso ogolole omukono nange nkulabe. Openly put up your hand for me to see you. Kambuuze. Let me ask. Eno emboozi Yesu gye yayogera mugimanyi bulungi. You all know the conversation that was made by Jesus. Abantu baali bagezaako okuziyiza abaana okujja gy'ali. People were trying to stop children from going to him. N'agamba ati, What did he say? mubaleke, mubaleke. Leave them, leave them. Era ye kye yakola n'akwata abaana n'abanywegera. What he did, he got the children and embraced them. Muyigawo okyawo. What do you learn from there? Kitegeeza nti omutima gwa Yesu guli nnyo ku baana n'okusinga ffe abameze envi. To mean that Jesus' heart is on children more than on us who are elderly. Kikwasa ensonyi. It is so amazing and ashaming. Singa abaana baffe bakomawo If our children do ne return basanga yeekaalu yaabwe and they find their church, ng'eringa bwe baagireka. they find the way they left it. Lwakuba mu Afirika wano Because in Africa, mulina empisa. you have your habit. Omwana tayogera. Children don't say anything. Naye singa babadde bakkirizibwa okwogera, If they are allowed to say anything, bandibuuzizza ekibuuzo. they would have asked a question. Kati olw'okubanga bo tebasobola kwogera, Because they cannot say anything, ndowooza Katonda kyavudde antuma. that's why God sent me. Ate ka mbabuulire, njogera ebigambo bino ng'omutima gwange gulina obulumi. And let me tell you, I'm speaking these words with pain on my heart. Nsomye ebigambo bibiri mu njiri yange ne neebuuza lwaki Mukama obimpa. I read 2 words in my message and asked God why He was giving me that. Ekimu kulagajjala. One of them was being lazy. Ekyo si kigambo kirungi. It isn't a good word. Omuntu omulagajjavu wabeerawo ky'alagajjalira. A lazy person is not minding about something. Ani mumanyi nze bye mbuulira sibuulira njiri y'abaana bato buulise makula Me, I don't preach yabakimako to nze the children. mbuulira yakuza muntu. Me, I preach a message that make one grow. Waliwo mu Bayibuli ekigambo kigamba okulagajjala. There is a word in the Bible saying, talking about being lazy. Tukiteeke mu lulimi olutegeerekeko olwangu. Okugayaalirira ensonga. When you don't mind about something, Noba nga tokyafaayo. you are less mindful about Kati that ekyo issue. kye mukoze. It is what you have done. Bukya baggulawo mwe musinza endiga za Yesu ennyimpi zino ziri eyo zigira ne zeegezaamu bwe zirina essuubi okukomawo mu maanyi. From the time they opened for you are fellowshipping and you are okay, but the Jesus sheep, the young ones, they are waiting to come back, but you've not heard Kigenda about kwasa them. ensonyi bwe zikomawo ne zisanga ennyumba yaazo nga tennaba kutereezebwa. It will be so ashaming when they return and they find their church when it's not put right. Ekyo kitegeeza kulagajjalira nnyumba ya Mukama. It means us not being so mindful about the house of God. Ekigambo kulagajjala Being less mindful kitegeeza nti obadde olina obusobozi obusobola okukikola, to mean you had the potential of doing that, naye mu butafaayo but because of you not being mindful, tokikoze. you didn't do it. Njagala bagamba I want to tell you, oluyimba lwazze kati the song has come. buli mukoddo yenna alukozesa. Every stingy person also Bannange covid yaleeta obwavu, bannange covid yaleeta obwavu. COVID has brought poverty. COVID has brought poverty. Naye munnange ekisesa, What is so amazing? abantu baguze emmotoka mu covid. People have bought cars in COVID. Mmanyiyo abaguze ennyumba mu covid. I know of people that have bought houses in COVID. Era waliyo abantu gurupu emu nga yo bw'ogamba nti covid akendedde bawulira bubi. And there is a group, when you talk about COVID reducing, they feel bad. Mwe gye musanyukira nti eddagala lirifunyise ye abaawulira oluggi lw'okufuna lugaddwa. As you are celebrating of the discovery of medicine, for him is feeling bad for
the door of getting money has been ekitegeeza closed. nti buli sizoni yonna ebeerako abakaaba n'abasanyuka. To mean every season there are those celebrating and crying. Kenjagala okubuuza, That's what I want to ask you. eno yo teriiyoko ku ndiga Katonda z'awadde omukisa mu COVID? And their sheep decide that God has blessed amidst COVID. Mu mbeera eno egenda mu maaso teriiyo ddala ndiga Katonda gy'awadde omukisa. Amidst COVID, there is no single sheep that the Lord has blessed. Ffenna embeera etukubidde wamu. We've all been put down by the situation. Kyemmanyi ku Katonda, What I know with God, tasobola bantu bonna kubeera ng'abatadde ku leva emu. He cannot put all people at the same level. Wabeerayo abantu abalala Katonda baawa omukisa. There are those people that God do bless. Abo baasuubira nti mu kiseera ekyo be bagenda okuyimirira mu kituli batambuze omulimu gwa Katonda. There are those ones that expect to stand in the gap and have the work of God move on. Kale nzize kubajjukiza, I've come to remind you, kubanga gwe mulimu gw'Omwoyo Omutukuvu. for it is the work of the Holy Nze omanyi Spirit. Katonda antumira mu sizoni, Me, God sends me in seasons. antuma lwa kigendererwa, He sends me for the purpose, era nazze lwa kigendererwa. and I've come for a purpose. Omulimu gwe mwawummuza, The work you put to rest, wadde weesudde mita okuliraana muno wakiri musongeko eno omugambe nti gundi zuukuka omulimu gugende mu maaso. though you are in a distance from my neighbor, but point at him, tell him, wake up, that we have the work continue. Bongereko na kino ng'akabi tekanajja. Tell him before we get the bad side. Kati tuli mu Kaggayi essuula esooka, mbasomere ennyiriri Mukama ze yampadde. We are in Haggai, Essuula esooka olunyiriri olwokubiri. Haggai chapter 1 verse 2. Bw'atyo bw'ayogera Mukama ow'eggye nti abantu bano boogera nti ekiseera tekinatuuka okuddaabiriza ennyumba ya Mukama. Bayibuli eyange bw'egamba, Thus speaks the Lord of hosts, saying, these people says, the time has not come, the time that the Lord's house should be built. ezo ze mpisa z'abantu ba Katonda okuva ku lubereberye. This is the habit of the children of God from the beginning. Bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda nti abantu bano boogera nti ekiseera tekinatuuka okuddaabiriza ennyumba ya Mukama. Thus speaks the Lord of hosts, saying, these people says, the time has not come, the time that the Lord's house should be built. Okuva edda n'edda From abantu time ba before, Katonda bafunamu ekiseera okwewummuza ku mulimu gwa Katonda. the people of God get time to rest over issues of building the work of Kati na God. banno eno ye feezi emu ku yasooka ku kuzimba yeekaalu Nekemeya gye yamaliriza. This was the first phase of building the temple that was completed by Nehemiah. Era tebaasobola kutuukiriza kumaliriza yeekaalu eyo. And they did not accomplish the finishing of Kiki the temple. ekyabalemesa? What hindered them? Bulagajjavu, It's their laziness, butafaayo. being not mindful. Amiina. Amen. Kiki ekyasobozesa omulembe gwa Nekemeya okutuukiriza omulimu? What made Nehemiah's generation to have the work accomplished? Mu ssuula ey'okuna mu kitabo kya Nekemeya olunyiriri omukaaga, In Nehemiah chapter 4 verse 6, Bayibuli egamba abantu bassaayo omwoyo. people focused, had their hearts focused. Tusobola okukozesa ekigambo ekirala, baanyiikira. They diligently continued in the work. Baanyiikirira omulimu. They were so diligent in the job. Bw'owuliranga ekigambo okunyiikirira omulimu, When you hear of the word diligence in what you do, omanyanga nti okusomoozebwa abalala kwe basanga nabo baakusanganga. it means the challenges that other people do meet, they found it also. Era nabo enfuna yabeeranga ntono, And their income was small, naye baafuba, but they were so diligent. baanyiikira. They Nga continued. kiki ekibakubiriza? What was encouraging them? Kubanga bassaayo omwoyo. For they minded. Omuntu ateekayo omwoyo eri ekintu kitegeeza akyagala. Someone that is mindful over something, it means that he loves that thing. Baalina obwagazi ku yeekaalu ya Mukama okugizimba. They had the love of building the temple of God. Omuntu atassaayo mwoyo kabonero akalaga nti ekikolebwa tekimuliiko, takyagala. He was not minding. It is a signal that what is being done is not loving it and is not focused Mu on ngeri it. endala si kikulu gy'ali.
It's not an important issue si unto him. nsonga nkulu It's not an important kyova issue. olaba abeerako z'asooka okutuukiriza. That's why he finishes other important naye issues. nyimiridde wano okubagamba I'm here to tell you, nti bayibuli egamba the Bible says nti abaana baffe our children, busika bwa Mukama. they are the inheritance of God. Ate bwe kidda ku ffe bayibuli n'egamba When it returns to us, the Bible nti says abaana ab'omu buvubuka bwaffe the children of our youth, busaala obuzigule they are sharpened arrows obuteekeddwa mu mufuko gw'omuzira. that are put in the armor of the hero. eyo y'ensonga lwaki tulina okugolokoka That's why you need to arise tuseeyo essira ku nnyumba ya Mukama ey'endiga zino ennyimpi. and remind about the house of the Lord unto our children. Tuteekeyo omwoyo And remind, tunyiikire we do, ku lwa yeekaalu y'abaana baffe. we get focused unto the Tetuyinza temple of gamba our nti children. abaana baffe tubaagala We cannot say we love our nga buli children ekyaffe tukikola kigenda mu maaso when we do everything of us going naye forward. ng'ebyabwe But their things, bifeebezebwa. they are put down. Nedda No, tebanatuukabo okusobola kubyekolera. they have not reached the level of doing them Nyajjukira nti themselves. naffe tulina ekiseera we tujja okutuuka. Remember, we shall reach a time, Omuganda agamba Amuganda says, olukula luyonka abaana baalwo. the one that becomes an elder person will only get Ekyo- fed by it. ekyo kitegeeza nti waliwo ekiseera we kituuka nga naawe amaanyi gakuwedde omwana ono gwe wakoleranga naye n'atandika okukulabirira. An elderly person is being fed by the children or the child that he took care of. Njagala kubawa magezi I want to give you advice. nti mwakola bulungi okusima omusingi omugumu. You lay the firm foundation that is good. Mwanguwe mangu Move so fast okumaliriza yeekaalu eyo and finish up that temple. kiryoke kifuuka obujulizi obulamu mu bo Then to become a living testimony unto bwe them. banaaba batandise okukola When they begin to work, bagenda kubaguka mangu. they will arise quickly. Katonda alibakubiriza God will encourage nga them. mu amaanyi temukyalina When you are weak, agagenda okukola that you can't do it nga anymore. musiiba wano ku bukeeka kwegayirira Mukama. When you are here on the mats Kati interceding bo to nga be God, bagenda ne bakola when they are the ones now olwo working, balisobola okukwata ssente zaabwe they will get their money n'omutima ogwagala with a loving heart. ne balyoka babasitula ate kasidula enene nnyo Then they build for you a more beautiful Lwaki? cathedral. Why? kubanga mwasiga. For you sowed a seed. Kati musige ekiseera kya kusiga. So it is time for you to sow. Bo tebanneesobola. They are not yet having the Tosobola ability. kubatuma nsawo ya seminti ne bagireeta. You can't send them to buy cement and Era bring it. okubatuma ensawo ya seminti agenda eri daddi. To send them to buy cement or Oba go to eri the mami. fathers or the mother. Gwagisaba. You will ask it from the Kati mother. nga tanagisaba. Before he asks, Pasita nga tanatuma ndiga ziri. before the pastor sends the Ate nga children, mwe endiga gye zinajja weemuli. then you are here the ones that they Katonda come to. alaba mu kyama. The Lord who sees in separate, Amanyi buli akawunti ya buli omu ekiriko. he knows everyone's account and what's Amanyi buli on. musaala gwa buli muntu gw'afuna. He knows everyone's salary. Kyavudde atuma musana. That's why he's sending Musana. Kubanga omulimu gw'omwoyo mutukuvu kutujjukiza. For the work of the Holy Spirit is to remind us, Abajjukize. to remind you. Mulabika mwerabira bwerabizi. Maybe you are just forgetful. Temwakikola mu bugenderevu. You didn't intend to do Naye it. mu ngeri y'okwerabira. But because of being Setaani forgetful, yabeerabiza. Satan made you Ne forget. mwesanga nga mulagajjadde. And you found out that you are lazy now. Awo tosobola kufunawo amiina. You can't get any amen. Enjiri eneerokola omuntu amiina ziba ntono. The message that is to save people, you'll see little Naye amens. mwebale kuwuliriza. Thank you for listening. Kye mbasiimyeko kiri kimu. What I've read of is one. Muwuliriza. You listen very well. Kyeninze ekirala kiri kimu. What I'm waiting for is one. Okutegeera kirala Understand is different n'okukola kirala. and acting is different. Ofuuka ddi omugezi When will you become wise? ng'otadde mu nkola amazima g'otegedde. When you put in action the truth you've learned. Ekyo kye bayita okukola okwagala kwa Katonda. That's what they call doing the will of God. Katweyongereyo. Let's continue. Awo ekigambo kya Mukama ne kijjira nnabbi Kaggayi nga kyogera nti kino kye kiseeramu okubeera mu nnyumba zammwe. Verse 3, then the word of the Lord came by Haggai, the prophet, saying, is it time for you yourselves to dwell in your penned houses? Bannange singa nali mwetoowaze nga Katonda. If I was humble like God, Ngenda ne ntuulaawo ne nsoma ekyawandiikibwa ne mpulira ne ŋŋaana naye Mukama ng'olina okwagala. I sit down, read the scripture and say, Lord, really you have love. Ng'olina obugumiikiriza. You are too patient.
omuntu alagajjalidde omulimu. Somebody that has been so lazy over his work. Mwabazadde mukimanyi omwana bw'aba takoze ky'omugambye. Parents, you know, if a child has not done what you wanted him to do, Oyogeranga Katonda. will you say like God? Oyinza okubwatuka olubwatuka. You'll back at that child. Ebigambo by'ofukumula awo. The words you utter out there. Kirabe kiringa ekifenensi, kirabe kiringa empumumpu, oyinza omutuuma buli kintu kyonna ky'oyagala. You can abuse this child naming different funny names on the child. Wulira omutima ogw'okwagala. Listen to the heart of love. Wulira omutima ogw'ekizadde. Listen to the parent's heart. Lunyiriri wamasoma mu luzungu eno lwe basinga okutegeera. Then the word of the Lord came by Haggai, the prophet, saying, is it time for you yourselves to dwell in your paneled houses, and this temple to lie in ruins? Kati yange negamba, awo ekigambo kya Mukama ne kijjira nnabbi Kaggayi nga kyogera nti kino kye kiseera mmwe okubeera mu nnyumba zammwe enkola obulungi, naye ennyumba eyo neerekebwa awo ng'ekifulukwa. Ennyumba eyo That house, eyo mutuuke mutunule eyoko bw'oba tonaddayo yitirayo okolabe. pass by and go into the Sunday school, look at that house. Mulowooza tewaliwo muntu yapayintinze ennyumba ye mu sizoni eno? Don't you think that there is somebody that has painted his house in this season? Mulowooza teriyo azimba mu sizoni eno? Isn't there anybody building in this season? Mukama mu buwombeefu mu bukakamu n'abuuza. In his humility, God is asking. Nabo nno baalina ebisongasonga byabwe nga bw'omanye omuntu. They had excuses like any human being. Kubanga saatandikidde waggulu kusoma. I didn't start from top as I was reading. Era bw'osoma olunyiriri lw'okulubiri ojja kulaba nga nabo baalina ensonga zaabwe. When you read the verse, you will see them Ensonga having yaabwe issues. yabadde bw'eti. The first reason was, Bw'ati bw'ayogera Mukama ow'eggye nti abantu bano boogera nti ekiseera tekinnatuuka okuddaabiriza ennyumba ya Mukama. thus speak the Lord of hosts, saying, these people that say the time has not yet come for them to rebuild the house of the Lord. Mulaba obuzibu bw'enkolagana y'abantu ne Katonda Katonda bw'asanga. Do you see the challenge that God finds in his relationship with man? Buli mulokole yenna eyasoma Bayibuli n'agitegeera akimanyi nti obusobozi obw'okutuukiriza buli kyonna kye watuuseeko buva eri Mukama. Every born again that has read the Bible to understand, he has come to know that every ability to accomplish whichever thing you accomplish comes from God. Bwe bituuka When it reaches ku kukola okwagala kwe, doing his will, tusooka kwagala kwaffe. we first deal with our will. Ne tulyoka tujjukira ebya Mukama oluvannyuma. We remember thereafter the Era Lord's work. Bayibuli egamba nti ebyatuuka ku abo abaatusooka byawandiikibwa ffe tubayigireko ab'omulembe guno ogw'enkomerero. The Bible says what happened to the forefathers were written down for us in this generation to learn. Oyo baabo nabo balina ensonga. They have a reason. Pastor Musana, kino si kyekiseera. Pastor Musa, this is not the right time. Semakula, kino si kyekiseera Pastor. Pastor Semakula, this is not the right Abo time. olaba tuli mu kiseera kya COVID. You see, we are in COVID time. Kyekiseera. It's not the right time. Kino si kyekiseera ekyokusaba ekimu eky'ekkumi. This is not the right time to ask for the time. Kino si kyekiseera ekyokuwaayo ekiweebwayo. This is not the right time for us to offer the offertory. Kyokka ayogera bw'ati. The one who is saying so Buli lunaku alya, is eating every day. eŋŋendo ze tasalangako azitambula, He has never cancelled the end of his journey. emmotoka bw'efa agitwala ne bagikanika, He repairs his car wherever it gets a mechanical problem. engoye azigula, He buys new clothes. enviiri omwerabiza kirala. He styles up his hair. Kyokka nga sente z'akoze enviiri zisobola okugula ensawo za seminti nga 5. But the money he has used to style the hair can buy Mukyala around wange 5 ennaku bags ezo of yakola enviiri n'ajja n'aneewaanira nako. Those days my wife made Nanga olaba zino and said, this hair I've made, zituta obutitimbe bwa ssente. it has taken a lot of money. Enviiri z'abakyala zitwala obutitimbe bwa ssente. Women's hair take a lot of money. Era abakyala nga w'omulabira nga ssente yazikutteko olabira ku mutwe. For you to see that the woman has gotten money, you look at her head. Mukyala ow'ebbeeyi omulabira ku nviiri, An ensaawo expensive man, gy'akutte, you look at her hair, engatto the gy'ayambadde, bag, the shoe, kiteeteeyi ky'ayambadde. and the dress she has put on. Ssebo asobola okuba nga omulaba awo naye ng'ali mukakadde n'okusoba. You can see her but putting on $1 million and Lwaki beyond. tokwata kaataano Why don't you get 500,000 ogulenga eyo ensaamusaamu? and you buy
slightly ataano uploaded, gateeke ku nnyumba ya Mukama. and you give the 500 unto the house of Akati God. mwe mulowooza mbu eriye si nnyumba ya Mukama, You think the other one is not the house of God, nnyumba y'abaana. it's children's house. Siyinza kubanenya, I cannot blame you. kyemuva mubalagajjalira temukoze na mulimu Katonda gwe yabasuubira okukola. That's why you don't mind about them and you've not done the work God expected to do. Yabagamba okuyigirizanga abaana amakubo ag'okutya Mukama. He told you to teach the children the ways of fearing God. Mubeerenga nawo bababuuze bikwata ku Katonda gwe mwakkiriza. Be with them for them to ask the questions about your God you believe. Buvunaanyizibwa bwa muzadde okwagazisa omwana Katonda gw'osinza. It's a parent's responsibility to make your child love the Lord you believe. Ofunengayo akaseera otuule naye omubuulire enjiri You get time and you preach to this child gy'owulidde. what you have heard. Togamba pastor nze simanyi kubuulira. Don't say, Pastor, I don't know how to preach. Gy'owulidde yennyini. What you have heard, the very Ogenda message. otuuza abaana bo. You can't sit down your children. Ng'obagamba kino kye kigambo kye tuyize. Tell them this is the word we have heard. Mukama ayogedde naffe ng'atunenya. God has spoken to us, rebuking us Olw'omwoyo gw'obulagajjavu. because of the spirit of Temwagala laziness. kiwulira naye kye kituufu. You don't want to hear it, but it's the truth. Buli lw'oba nga tokoze kikugwanira kola mu kiseera kyakyo oba olagajjadde. Wherever you fail to do what you are supposed to do in the right time, it means you've become lazy. Oba ogayadde. You are so lazy. Sajja wa talanta emu kye baava bamukwata ne bamusiba ne bamusuula mu kizikiza. That's why Bugayaavu. the man of one talent was arrested and thrown into the darkness. Why? Olunyiri Because he was lazy. lwokutaano. Verse 5. Kale no bw'atyo bw'ayogera Mukama ow'eggye nti mweddeko mu neeyisa yammwe. Now therefore, that says the Lord of hosts, consider your ways. Mweddeko Consider your ways. ku mpisa yammwe, ku neeyisa yammwe. Consider the way you conduct Kiki yourself. ekireetedde Katonda okangula ku ddoboozi? What has caused God to shout a bit? Basebo ne bannyabo. Ladies and Enjiri gentlemen, gye mbuulira y'enjiri entuufu okuva ku lubereberye. Katonda alina lwe yatumanga nnabbi ng'azze kunenya. the message I'm preaching is the right message from Genesis. The Lord at time where he could send the angel to rebuke. Oluusi yajjanga kuwabula, At times he could come to oluusi put yajjanga right. kubuulirira, He could come to counsel. oluusi yajjanga kuzzaamu maanyi, At times he could come to oluusi advise or yajjanga encourage. kuyigiriza. At times he could come to Egyo teach. gy'emiganyulo egiri mu kigambo kya Katonda ng'omuntu wa Katonda aleme kubaako kyabulwa. Those are the benefits in the word of God for a child of God to lack nothing. Bamemba abapya muli mutya? New members, good morning. Omanyi engeri gye ndabamu memba omupya? You know the why I see a new member? Tamanyi principle They don't know the ya muntu principles. awuliriza kigambo n'akitegeera ate abalala najibasomesa. They don't know the principles of someone listening to the word of God and understanding. Nabagamba omuntu bw'abanga ayogera naawe mutunuulire. I told you, if somebody is preaching to you, look at him or her. Mutunuulire nkaliriza. Look at him critically. Kyokubiri muwulirize. Listen to him. Bw'okola bino ebibiri, When you do that too, okumutunuulira looking at him, kikuyamba okubeera ng'ebirowoozo byo biri focused ku ye. it helps you to be focused unto him alone. Kati okumuwuliriza Listening unto him, kikwanguyira. it will be so easy. Mwe muva okutegeera There comes understanding n'okumanya and knowing ekigambo kya Katonda kye kitegeeza. the meaning of the word of God. Kati muntunuulire nga njogera nammwe. Look at me as I preach to you. Era y'ensonga lwaki olaba buli nsonda nkyuka ne ngitunuulira ndabe. That's why you see me looking at every point. Si kulwa nga nzijja ne wano ne mala essaawa nnamba nga neeyogeza. At least I preach for an hour, preaching to myself. Naye nga bembuulira Yet I'm preaching tebabiriiko. to those who are not minding. Amiina. Amen. Kati muntunuulire. Look at me. Ndeeta ekigambo ekirala. I'm bringing another one. Kiri mu lunyiri lwa 5. It is in verse 5. Lugambye kale nno bw'atyo bw'ayogera Mukama ow'eggye. Now, Mweddeko muneeyisa. therefore, that says the Lord of hosts, consider your ways. Mweddeko. Consider your ways. Kitegeeza ki? It means Kitegeeza nti okuva leero olw'owulidde ekigambo kino, from the time you've heard the word, ku ssente z'ofuna, from the money you jjako omutemwa, get a portion, guleete, bring it, guteeke mu ngalo z'omusajja wa Katonda. put it in the hands of the man of God. Naye alina komiti ekola ku kuzimba. He has a committee via construction Omulimu guddemu gutandike. for the work to continue. Endiga za Mukama The sheep of God. kirabika wantumidde, Maybe the time he has sent me, wasigaddeyo akaseera katono. that a little time has remained. Pulezidenti w'abazzukulu
for the president and to the grandchildren alangirire abazzukulu baddeyo beetaaye mu kanisa. to announce that the grandchildren should go back and enjoy Kati their church. abooluganda tugolokokerewo Let us arise right now tukole ennyumba ya Mukama. and walk on the house of the Lord. Ekyo kyagamba. It is that is saying. Ekigambo kyakozeseza kinenya mweddeko kiwoninga. The word he has used is a warning and rebuking word. Consider your ways. Kitegeeza nti singa temukyuka To mean in case you fail to change, kukola to kyagambye do what he's telling you, aliko reaction naye aliko kyagenda okukola. is going to react and do something. Sandyagadde ekyo kibeewo. I wouldn't have loved that to happen. Nze siri nabbi akolima, I'm not a prophet who do curse. ndi nabbi alabula, I'm a prophet who warns, abuulirira, who counsels, ayigiriza, who teaches, anenya we kyetaagisa. who rebukes where necessary. Mweddeko. Reconsider. Waliwo eyatudde ne mukyala we ndabe. Is there anybody seated with a Kandabe. wife? Let me Nga see you. watudde ne mukyala we kandabe. Abalokole ekyo kyabalema. The born again. That one is a problem. Kyabalema. A husband sitting with a Ate wife. gwe kikyasinze okulema yenze. And what it has failed me Lwaki? also. Why? Kuba wakiri mwe musabira mu kanisa emu naye ffe bukyatufumbiraganwa. From Buli the omu time we got asabira married. mu kanisa ye. Everyone fellowships in his own church. Tombuuza bibuuzo bingi. Don't ask me so many questions. Ekyo kindekere Leave ne it to me Katonda wange. with my God. Amiina. Amen. Aleluya. Hallelujah. Nvuga ne nsooka amutuusa mu yeekaalu ye. I drive and take her to church. Nange ne nkomawo ne nvuga ne nkomawo e Kasubi. Yasabira Kabalagala She fellowships in gy'aweerereza. Kabalagala and ministers there. Yasigalayo mu Pentekosto. She remained in the Pentecostal. Kale ab'emikwano. Friends, Ekigambo nga kino bwe kijja gye tuli. if we get such a word coming to us, Twebaza Mukama. we thank God. Kubanga Katonda For God, kyandibadde kibi nnyo it would have been bad okubeera ng'asoose kuleeta kawumpuli. in case he brings reproach first. Bano ekyasooka bino bigenda okutuukawo ng'ate b'embeera yaabwe mbi. By the time these things happened unto them, their situation was worse off. Naye ate oyinza okwesanga ng'era You may think that ng'embeera eriyo beebadde ekunyakunya lwa nsonga eyo. some people have been squeezed by the situation because of that very issue. Abatandise okwebuuza naye ebintu bibadde bitambula bulungi nga bitandikise okuziŋŋama kiki? Asking themselves that things were moving on well, but they've started now following themselves. What Bwe is the weerabira problem? omulimu gwa Mukama, Katonda yeerabira omulimu gwo. When you forget the work of God, God forget your work also. Bw'okola omulimu gwa Mukama, Katonda akola emirimu gyo. When you do the work of God, God will do your work. Mwe mulowooza tubeerawo tutya ffe abatalina mirimu gitusasula? For us who have no jobs that pay us, how do we survive? Twazuula ekyama. We discover the mystery. Kola omulimu gwa Mukama, Do the work of God akole ku nsonga zo. and will do your issues. Abaakuluusanya ekiro munnyambe muleme kwebaka. Those who got challenges in the night, help me not to sleep right now. Weezeemu amaanyi otunule ensigaze eddakiika 10 Encourage yourself to be sober. I've remained with the 10 minutes only mmalirize. to conclude. Kigambo ki Bebraniya. Hebrews, Kambawo ekigambo ekirala kasita anaatera okuva wano. let me give you another word from about to leave this place. Nabadde neekuumya okuyomba naye mwe mundeetera obuzibu. I had guarded myself from quarreling, but now you are causing me problems. Kiruma omuntu omukulu okumulaba nga yeebakidde mu saaviisi. So painfully when you see an elderly person dozing in the service. Towooza ebyo Katonda bye yalaba n'agamba abaana bagira basigalayo nga bakulaba nga weebase. I think that the issues that God saw to say that let children remain, lest they see you sleeping in church. Kale olunyiriri olusooka mu ssuula ey'okubiri kitabo ky'Abebbulaniya Hebrews chapter 2 verse 1 and 2 Hebrews 2 verses 1 and 2. lugamba bwe luti. It says, Kyekivudde kitusaanira okussaayo ennyo omwoyo ku bintu bye twawulira si kulwa nga tuwaaba ne tubivaako. therefore we must give the more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. Abooluganda ebbanga lyemaze nga ntambula ne Mukama. The time I've spent moving with God, Wabeerawo ekiseera lw'otambula obulungi ne Mukama there is a time you walk well with God, naawe n'owulira nga ddala kikukolera.
And you feel it is working out for you. n'owulira ng'omutambulira ku kirenge bwo You feel you are a step with wajja him. ekigere naawe wooteeka Where he leaves a step, you step in there. naye waliwo ekiseera we kituuka There is a time that do come, olunyiriri luno ne This- lutuukirira very fast, to come to pass. lusome mu luzungu balutegeere bulungi. Hebrews chapter 2 verses 1. Therefore, we must give the more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. kyekivudde kitusaanira okusaayo ennyo omwoyo ku bintu bye twawulira si kulwa nga tuwaba ne tubivaako. Tolowoozanga nti omuntu awaba amazima aba teyagategeera. Don't think that somebody that gets off or drifts away is that he didn't understand the truth at first. Katonda bwe yamanya nti abantu balina obunafu obwo, After God knowing that man has that challenge, ku gimu ku mirimu egyaweebwa omwoyo mutukuvu for one of the roles given to the Holy Spirit kwe kutujjukiza. was to remind us. Abantu beebuuza People otambula ask otya ne themselves, Mukama? how do you walk with God? Okutambulira mu makubo ga Mukama kitegeeza okutambulira mu biragiro bye. Walking in the ways of God means walking in his statutes. Okutambulira mu biragiro bye kitegeeza okukola okwagala kwe. Walking in his principles meaning doing his will. Buli lw'otambulira mu kubo ga Mukama When you walk in the Lord's ways ng'okola okwagala kwe, while doing his will, yona emikisa egiri mu kigambo kye, the blessings in his word, buli kisuubizo kye yasuubiza kiba kikusaanira okuweebwa. whichever promise that he made, you are worthy getting it. Era okusaba kwo kubeera kwangu bw'okuwagikako ekisuubizo ekyo n'omujjukiza n'ogamba Mukama tewagamba bw'oti. Your prayer will be so easy when you remind him in the word, in the promise that Lord, did you Nze say this? nakola ekyange I did my part, naye ekikyo sinakiraba. but I've not seen your part, God. Njagala kuga nti Katonda assaamu ekitiibwa ekigambo kye. I want to tell you, God respects his word. Ekyo kye kitegeeza nti naffe bwe tuwaba That means when we drift ne away tuva ku kwagala kwe and we leave his will ne tukola okwagala kwaffe, and we do our own tuba will, tuleetedde Katonda okutwerabira. we'll have caused God to forget us. Wano ekigambo kye kivudde kigamba That's why the word is saying, tuddeyo tujjukire. let us go back and remember. Kyenvudde nzija okubajjukiza. That's why I've come to remind you. Bantu mmwe bulijjo mbadde nga nzija nga ŋŋamba omusumba wammwe nti Mukama yeebazibwe olw'endiga zo kubanga ngunjufu. That's why I've been coming and telling your pastor, thanks God to your sheep for they are knowledgeable sheep. Obayigiriza ne bakola. You teach them and they act there and then. Mbadde sikigamba. Haven't I been telling Kati you, Pastor? ndowooza Katonda yagenze okulaba. And I think maybe God saw Nze nga nkyali ku bujulizi bukadde. I was still on the other old testimony. Kumbe kati muli kirala. Yet you are a different person. N'agamba gwe wabitandika genda ojjukiza. And said you started such things, please go and remind them. Bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen, Nyimiridde wano I stand here okulangirira to announce nti waliwo omukisa. there is a blessing Katonda gw'ayagala okusumulula. the Lord wants to Naye release. ng'ekisumuluzo ekinaakutuusaayo The key that to make kwe you enter kwenyigira mu mulimu gwa Mukama. is involving the work of God. Kyova olaba kati nakyusa enjiri mbuulira butuukirivu. That's why you see I change the message, I preach righteousness. Lwaki? Why? Kubanga obutuukirivu ogenda omanyi nti teriyo amiina. For righteousness you go knowing that there is no amen. Ogenda omanyi nti genda n'amafuta ago agakutwala n'agakuza nawe n'osula ng'ozirina. You go knowing that you must have your accommodation, you must have transport to and back. Ogenda omanyi nti olina ebikukolako byonna. You go there knowing that you have anything that you may Kubanga need there. omuntu ayagala nnyo wakiri mulimbe naye ng'omulaga waafunira. For man loves so much, you rather deceive him, showing him where he's going to benefit from. Naye waafulumiza. But where is losing? Naye kambabuulire Let me tell you, abasuubuzi abali wano, businessmen who are here, osobola okukola amagoba nga tosoose kuteekamu? can you get profits without investing? Tosobola. You cannot. Kagibe emirimu. Even at the workplace, Okufuuka dokita to become a doctor, kikutwalira okuteekamu ssente, omuzaddewo n'akuteekamu ssente okumala emyaka egiwera. it takes the parents' investment, paying fees for many years.
kati bwe kityo n'ebya katonda bwe biri. It is the same thing with God's work. Katonda alina paati ye gy'akola, God has his part is doing, naffe tulina paati yaffe gye tukola. and we have our part we are Katonda doing. kye yandikoze ku nsi What God would have done on this earth, olw'okuba nga ffe yeesigisa ffe obugagga bw'ensi, for he entrusted with us his bw'aba word. alina omulimu gw'ayagala okukola If there is anything he wants to do, akozesa ffe. he will use us. Njagala kubasaba I want to ask you, temulagajjalira ekigambo kya leero, do not leave today's word. kiriko omukisa. There is a blessing upon it. Kigamba It says, omulimu gwa Mukama. the work of God. Katubeere nga Nekemeya bwe yali. Let us be like Nehemiah, how he Endiga was. ze basomere essuula ey'okuna olunyi lw'omukaaga nve wano. Nekemeya essuula 4 olunyi lw'omukaaga. Ekyo kye njagala okubalekera. Nehemiah 4:6. So we built the wall, and the entire wall was joined together up to half its height, for the people had a mind to work. Nkiwulira nsaba buli muntu yesaala yange buli muntu ove wano ng'omutima gwo gukukubiriza. I ask everyone, by the time you leave this place, when your heart is encouraging you, Oteekeyo omwoyo omulimu ogwo guddemu gutandike gugende mu maaso. that you mind once again for that work to go on. Gwawulira ng'onookikola yimirira nkusabire Saala nve wano. If Saala you- yokka gye nkusabira nze nva wano. If you feel you are going to do Njagala that, Katonda simply stand up and make akolere your wamu prayer. naawe, yimirira ku magulu go. I want God to work with you. Stand up on your Njagala feet. kukusabira Katonda yatumye nze I want to pray for you. God sent me okubazuukusa, to era awaken y'ensonga you. lwaki njagala basabira. And that's why I want to pray for you. Ngenda kusaba I'm going to pray. bingi nnyo by'olina okuzuukusa kati There are so many things you must mu awaken mutima gwo, in your heart bye wali okola, that you used to bye do. wawulira. You had all. Olunyiriro olusembayo olwokubiri mu Bwebbulaniya lunyirwakulu lugamba oba ekigambo ekyayogerwa bamalayika kyakola na buli eyayonoona era n'ajeemera ekigambo ekyo yaweebwa ekibonerezo ekimusaanira, ffe tuliwona tutya bwe tuliragajjalira. Okawulira akagambo atyo? In Hebrews 2, chapter 2, verses 2, for the word spoken through angels proved steadfast, and every transgression and disobedience received a just reward. Bwe tuliragajjalira. Olunyi lwokusatu akatundu akasooka bwe kagamba ffe tuliwona tutya bwe tuliragajjala. How shall we escape if we neglect? Tuligayaala. If become so lazy and negligent? Omwoyo gw'obunafu The spirit of laziness, tebagubogolera bwogolizi. they don't simply back at Obunafu it. vaawo genda. No. You cast it out. No. Osituka n'oteeka mu nkola ky'oteeka okukola. You rise up and put in action what you Omwoyo ought to. gw'obunafu bagugoba nakikolwa. The spirit of laziness is dealt away with when you act. So okuva leero From now, genda kiwandiike mu notisi zo. write it in your notes. Ogambe Mukama ngenda kuddamu okubeera omwesigwa mu kuwaayo ekimu eky'ekkumi. Say, God, I'm going to begin becoming so faithful in tithing. Kubanga nali nkiwulidde nali nkitegedde. I've ever heard of it and I've Mbadde never nanafuwa understood. bunafuyi nalagajjala. I'd just become so Ngenda lazy kubeera and mwesigwa negligent. mu kuwagira omulimu gwo. I'm going to be so faithful in supporting your word. N'ebirala gwe by'omanyi by'obadde olagajjalidde. And so many things you had neglected. Leero olunaku lwa kudda bujja. It is time Ogolodde of emikono revival. gyo nsaba. With your hands up, I'm Katonda praying. ayinza byonna. God, mighty God, Ebbanga lye ntambudde naawe nga the nkuweereza. time I've walked serving you, Neekuuma obutayogera kigambo nze nga bwe njagala. I guard myself from speaking any word according to my will. Era nkusaba I pray n'ompa ekigambo and you
give me the word. nompa approach engeri gye naakikwatamu You give me the approach how to handle. ate n'oba mulungi nompa amafuta bwe busobozi okukifulumya You become so good to give me the anointing, the bit of n'amaanyi the ag'omwoyo mutukuvu and a bit of the Holy Spirit, ate olabirira ekigambo kyo and look after your word. abantu bano These people, nga bw'obalaba like you see them, wadde bakolodde emikono kya bunafunafu though they stretch their hands in a lazy way, mukama God, wakiri bagoloddeko haafu they've stretched their hands at least a halfway. akabonero akalaga nti bajja kwennyanyamula babeeko kye bakola paka lwenaakomawo kubajjukiza To mean that they'll arise and do something, so I'll come back to remind them. bayambe Help them. bayambe mukama Help them, God. wakiri batutte eddaala erisooka They've taken the first step ne bagamba tugenda kukola to say that we are going to work ate out. ekyo ky'obadde onoonya It's what you've been looking for. nga bwe basazeewo okukola Like they have decided to work ng'ekigambo kyo bwe kibadde as per your word. saba omukisa I pray the blessing. gulabisibwe The blessing to be eri buli manifested musajja unto every na buli man mukazi and every woman agenda okubeera omwesigwa that's going to be faithful mu kuwaayo ekimu eky'ekkumi in tithing, ekiweebwayo offering, n'okuzimba ennyumba ya mukama building the work of God. mukama baali beerabira bwerabizi God, they had just forgotten. si kigenderere They didn't purpose to do naye that. nga bw'ogamba Like you say, kyogumiikiriza omwonoonyi you become so patient on the sinner okutuusa ku lunaku olw'okwenenya till the devil is leero repentance. bakomyewo gy'oli They've returned back to bwe you bawulidde ekigambo kyo after hearing your word. bamalirira They've become determined. bagenda kukola They are going to work. sumulula ebituli by'eggulu Release the windows of heaven obayiire omukisa and pour to them the buli blessing. ekibadde kyesibye Whichever thing that is strangled, nze mbawoza omukisa I've given them the blessing. mbasabidde omukisa mukama I pray for them a blessing. mbasabidde omukisa I've gubawe prayed a blessing. Give them. gubawe mukama Bless them, God. nabo banaabeera abeesigwa They will be faithful ne bakola omulimu gwo to do your work. mu linnya lyo yesu kristo tusabye In your name, Jesus Christ, I prayed. amiina Amen.